nayo luyimba kulannama lutambula baluyita kulannama video yafulumye gyeri ku kitimba era ngenda kubeera nabo nga musanve kukonjera mu kujjukira kitaawe kati basiima ne bagaa tweyanzizza abayimbi bangi abasigala nga kitaawe avuddewo ne beefuula abakulu abagenda olera abaana naye nga tamusobola na muwaka kulabo kuvaayo kati basiimye kyenakoze ne basalawo bako oluyimba ab'emikwano bantamenze gwolaba n'olwo olw'ennyimbe nalwo byonna ngenda kuzidda ono mukyala wange omubwati ndowooza abali kalenda mwakalaba omubwati omwana ndowooza mulaki omwana azungu nga kitaawe ngenda kukyala mu mwezi guno ngenda kubayita mwenna bannamawulire ngenda kukyala wa mukyala wange okwanjula ndowooza kwa mwaka gujja naye kukyala kwa mwaka guno abanneepikira agga okukyala kukyala kwa mwezi guno temulaba ebintu ebingi ne mulowooza munangi mbagambye ngenda kukyala kwanjula kwa mwaka kuki kujja mwagala nnyo manye abayaayi bankuula nnyo nga tannakujaga walwayo olukola ki mwana labye abayaayi bakudde nze abantu bakudde nze baabwe sita abuze konkoma amayugo olifala basitabe basinga okukuula anti bamanyi mbu ffe tusuza amajja newewale mwana lwakuba walwayo nosanga erimu babidde naye tujja ali mukyala wasalawo otyo nogamba kangende nono akala wafunye kato ate badde alanzije kujja dyawo kalaki oba nawe onoonya kusooka bwebuzenga nange nzitemu otusaayo wali ze bamweya nono yenna kayaga mangi you love me wow era abakadongo kamu musajja gwoyo okuba nnyo kadongo kamu sikivye sitayiro ya music nze nagala abakadongo kamu obutayanja kyogamba bonna twamala teesa tuba tunoonya sente sizoyagala obufumbo guba mutima gwe busiima nakubya kayimba kagamba lwaki walwayo otyo walwayo nnyo kundekera abayaayi babire n'ebirala naki mbagala nnyo bannamawulire mwebala okuyagala bamweyana mumbeereddewo temunnenya bamaneja emabekakaawo babadde babasumbuwa mwajja mu ripootinga maneja aviisa bubi naye bannaye temunenya nze ndi wammwe ngenda kukola ku luseedi y'obuwangwa n'ennono mbeetaaga ngenda kukyala mbeetaaga ngenda kulonkinga omwaka guno mbeetaaga kati bannaye mbalekeraana njagala nammwe ye bannaye mwe abatategeka bivulu mwaba muti mufuneyo ebifo nga 2 mu ŋŋambo oba temulina postans bawe newebyuma mubalabire mugere busolooze mbawesere nze ndibawa ki ekibamala sirina sente zibamala ne muli awo mwekubya yakamuwuza abayimbi tebavaamu sente temutegeka kati ze mbawadde abannamawulire oba mwekolamu ekibiina bupaati busatu mukole obubi naye bintu mirundi ng'esatu omanye nti ffe ababiri fe abeeno tugera kukuba ebivulu 2 eno neffe tugera kukuba 2 eno n'eno mutubuulire nze ne management yange bwekinaaba kyetaagisa tujja bayambako bakubira posita mwe mwetegekere mulange nze mbawadde n'omuyimbi musoloze babadde baziyimba bubi mwawule okuyimba okusoma okuzaale n'okukopewa neyakayimba olutalo eyakayimba ennyimba ndowooza nalabye shiba ne munne banyimbira bulungi lutalo yayimbye saha alina oluyimba lwe yayimbye kati abasajja bayimbi kati bw'oteekako nange generaali agenda okuyimba mujja kwawula lwaki nze jeno kyova olaba ennyimba zaabwe tebannafuna bazikeegeenya wadde mubiraba baziddamu siri mwangu yali asobola oyimba ennyimba zange ate kati yavaawo ate kati nze bwembanga ndi mu bigere byentambuliramu ndi mu bigere bya prince okafeera yali omusajja asobola okuyimba byenyimba omulala yali erimani basuku Lodi Fred Sebatta abasajja be bayimbi ndowooza muyite pulezida okitegedde Fred Sebatta muyita pulezida wakadonka mukitegedde kati basudde oba yafa ali ku generaali ku ddaala lya geno kafeero basajja abakikuba kati saawa zino njagala kuzzaawo ekyo kye bakola nange mbenge ekintu kitambula kyokola akadonkamu tosobola kugwanga wendi okuleka nga nfudde aje wukuddeko muwala wa kasolo yafaayo alaga si musanyufu
engeri baganda abakulu baabwe okugeza bagenda mukolera okujjukira omwaka guno naye balaga nti ne sente zinaava mu kifo oba oliawo sinambulukufu. Wuliriza ku luno nze nagamba omwana Swaziniga nti mwebeerere mu bintu bino olw'okuba babadde nga tebalina ssente ng'abategesi ajja n'akusaba nti kantegeke ronkiyo n'ogikola n'ovamu nga tulina nalwaga. Kati omwana oyo omuwala tanenya baganda be kuba si be bategeka, anenye be babadde bawa obuyinza okutegeka. Kati ku luno asooka atunuulira Swazi kuba yakirimu. Ku luno bwe zibula nga tumanya ne Swazi naye takoze ekitatuukiriza. Nensuubira ku luno mujja kuba bulungi abantu. Amwine mwasayininze nga bakwenyimba okuzidda mututwale nga bakwefuulidde. Nze ndiba mweyana nampa ne yeefuula ebiddako tanjulira. Bote wakoze. Bwetyo bwe nkoze. Omukyala lo wagijjewo okugenda ne bamweyana. Kyogamba ndizike kiteeka negwe gundi Okyala mulundi gwakumeka. ate nali nkyaddeko. Simanya bwe mundaba kalenda nga mbayise ku conference mulowooza nkyadde. Onoogumira abaana abanaavayo mu bamama ab'enjawulo. Mwana mutwale ku dyeri. Atambulira mu bigere by'omugenzi. Omugenzi walaba ekyamutuukako mpaka leero bakyalowooza ku ky'okumugyayo. Omugenzi ekyamugyayo. Anti ono n'aleeta omwana, oli n'aleeta omwana, n'aleeta omwana. Mama baby, baleetanga omwana, otogoba mwana. Genda ku dyeri okebeze, kuba dyeri eyange omanyi weeyo. Olina wagitereka? Ya. Agende mulina ate nninda envunde munoonye amannyo. Nagitereka. Ogeranga n'otwala omusaayi ne bakebera buli mwana gyaba mwana. Nduga biki by'osinga okwagala ku mukyalo? Ekisooka naye naawe bye wandimwagaddeko yewe. Kati waliwo ebyama byange bye sijja kugamba. Mumanyi mutabaala. Alina n'akasi. Kale yingira ssebo. Nduga twasemba okulya mu luyimba lwo ng'akabuguka obwenziko okasigazza. Kati nkazaayo luli nali nnoonya nga sinza kazaayo nga sinnafuna nga bayaaye bangi. Kati nkazaayo era oluyimba wakazizzaayo oba okazizza? wa gye babutereka. Ewa Katonda Katonda ngenda kamuteera wali wayi wali gya busangyo kuba kati nze musabu sibutereka. Nedda ekyo tekiri mu buwandiike. Sente ze ziba ziboonoonye omusawo bafuna sente nnyingi. Kali bw'afuna buli kaafuna kakanzimba mbako egindi ate tegajja kubeererawo. Naye ndowooza nze ngenda kuba wanjawulo. Njagala mukyala wange buli kyenkola era kibeera nduzi ebintu ebisinga bibeera mu mannya gange nagage temusuubira birwanira mugakufata obuva eri omugubi. Ate ekirala kino nkyogera bannamawulire mu bitereke nnyo bino. Manyi twogera nga tuli mu lwali ne mulowooza tusaaga. Nze nabagamba bwe nfanga omukazi wange oyo gwe musanze mu maka owulira yaba maama w'abaana abaana bonna boboolese gwe bamukwasa abakebeze olwaba banga abakuze. Ekirala teri bino byamu ebyo simanya Buyisiraamu. Bamaama baffe baatuba ne bakitaffe taata naafa ne bagoba maama n'akula nga maama n'akaddiwo nga munaku olw'okuba babagoba mubagaba ebintu mu shariya. Obigaba mu shariya gwe wabikola. Ntobye ne mukazi wange ogyoleeta shariya zo mu maka gange. Mumuleke oba abibbira baana be bibyo. Bwabigaba mu shariya gwe ogenda okolera abaana. Yakolera tekyakibaleseyo kisaawe ki oba wakolera kivuge. Kati gwe ekyo gye wakola ezolekayo yaki.